Enteekateeka ya minisitule y'ebyobulambuzi y'okwasizaako abakola ebibajje ebiyiiye n'ebyemikono eyanjuddwa Grace Mbabazaawulo akulira pulojekiti y'ebyemikono mu minisitule eno bw'abadde awa alipoota ku ebyo bye batuuseeko bukyamu pulojekiti ya Handcraft and Souvenir Development Project 2019 bwe yatandikibwawo. Tulaba nti ebintu tukusobola kutunda nga mu Uganda hano rundi mu kyalo ky'okoleramu. Mumbere n'abantu bano bakubateekerateekera emisomo okubyongerako omutindo era nga basuubira okukwasizaako ebibiina by'abakola ebyemikono ssaako n'abantu ssekinnoomu nga baweebwa ebyuma ebikozesebwa eby'omulembe mu mirimu gyabwe. Ng'empindo, ng'emera, ng'emyalaani, ne matuluzi nanaka tools ezindi ze bakwetaaga. Hakim Kizito akola ku by'ebibalo mu minisitule y'ebyobulambuzi ategeeza ng'omuggalo bwe guviiriddeko abakola ebibajje n'ebyemikono ebyettanirwa ennyo abalambuzi okukosera ebitagambika. Twakola kye bayita survey ne tukizuula nti abantu abakola mu crafts bino byennyini bantu 7 ku buli 10 baafiirwa omulimu gwabwe kubanga waba nga tebajja abalambuzi tebajja oba tebasubbaate basobola kutunda. Ongeri ya muka yafuwa kutumbula hivya mfuna mguwange chibina cha Capital Solutions. Chibangu dabalimi neba na business kugeje bainza. Okwe same sede cho mugalo okulanga ibakula. Bisikala bitambulanga jinifani ya kwela wanyonyola. Bantu chibo ino kweku atako. Ebisele isi inga tugenane tugamba. Nti gundi ne gundi mkwano gwana. Hei mkwano mkula chiche mkula mwina. Bemutulamu ina mugira business. Magezi chiga akuwa. Jaisi tamala kulide chitongole china gamba. Nchi no chikole dua. Okulanga wabula business za bantu. Eziko sedwe nyo. Nti weba business uwe kosedwa. Tandi kwa kubangu lobu ongo. Obeko biyoko lebi enja ulo. Ebisuka kuche wali okola kubangu obula mbochi use. Hamu kubieta ya musomo guno. Bogede waka nyudua mu. Wengo muntu. Owete gerotia. Device personal profiling. Ane chilala. Intubitu ina kuteka kwa amani. Yese nti wakacheka kate kwa government yokunga nyobu yambi. Boku lwanza chivade chimnavi ya munga ya COVID-19 mugwanga imani wakatongole. Akubiliza abantu okwongera amaanyi mu kweku umana okulwanza chivade chino. Nga basa munkola ebiragiro byonna ebyobulamu. Eno ye muku ngeri rotreji ye wadeyo. Okubanti kwatizako government n'ebitongole ebirala okulwanyisa obulwadde bwa COVID. Bino byogeredde ku ddwaliro lya Kiruddu abalotale kirabu ya Muyenga Town Hill ne Muyenga Sunday Sunset babadde bagabira abasawo masiki ku ddwaliro lya Kiruddu Referral Hospital ne St. Francis Nsambya nga bakulembeddwa mu katongole basimya abasawo olw'omulimu gwe bakola. Omwogezi w'eddwaliro lya Kiruddu Nelson Obote yebazza banalotale era n'asaba abantu bonna wamu n'ebitongole ebirala okubadduukirira. One, you have saved a life, and it is a service to humanity. President wa Rotary Club ya Muyenga, Hanifa Msoke, ayogedde ku buyambi obuweereddwayo. Kubanga abasawo ffenna tumanyi nti nno be tuyimiriddeko kusaawa eno be batujjanjaba. Okusalawo nti tukuŋŋanye ensimbi, tujje tubaleetere face shields ze basobola okukozesa okubeera nti nno abalwadde baba bazze gye bali tebabasiiga bulwadde. Namba Taddeo ne Joseph Innocent Senfuma be bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.